Sergeant Andrew Tumuhimbise akulira poliisi y'e Kiwangala mu district y'e Lwengo tumusanze mu ddwaliro Masaka gyali mu kujjanjabibwa. Ono y'omu ku baatuusiddwako ebisago olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'ekivvulu ekyabadde kitegekeddwa mu kisaawe ky'omupiira ekiwangala okuyiika. Tumuhimbise nga yamenyese okugulu obuvune yabutuuseeko bwe yabadde agezaako okulaba ng'ataasa embeera. Katona wedde abadde erima bebekigundi bali kuwa emotoka wali munda bitugenda nitubabisa ne bavaayo kati obunangizi wano kukakkanya bano babadde bagala kubeza ku mulyango tekugwa mu kinyani kati gwetuusa bwekuti. Embeera eno yavudde ku muyimbi Jovan Luzinda eyatuuse ku stage ku ssaawa 7 ogw'ekiro kyokka n'ategeeza abantu ng'abategesi bwe babadde tebannaba kumalayo ssente ze baalagaana. Ono yabadde wakufuna obukadde 5 kyokka babadde bamusasuddeko akakadde kamu kokka. Bwe nazze ne baŋŋamba ne balance tebannamutwa baganye omutuwa. Kati oli yabagambye nti baganye omutuwa n'abagamba temuyimba buloza ki ozogenda kukola ki. Ne mbagamba nenkwata microphone ne ŋŋamba abantu banne musooke mulindeko batusasule ko tubanje ssente nnyingi abantu bantu tebannazituwa. Olwokuba bo bapromota balina embeera emu bo bamanyi nti buli kimu kisobola okugwa bakutegeka ng'oluusi n'otamanya nawe bakutegese ne bagamba poliisi enaayimbawo oba okitegeera. Kati bambi ne poliisi nabo tebamanya nti abantu babaleese oba tebabaleese. Kitegerekese nti ne maneja we Nathan Mukisa bwe yagezezaako okutaasa babadde bakuba Luzinda naye ne bamukuba ettafaali ku mutwe era nga kati anyiga biwundu. nga tuli fuluma nga Jovani amaze okwogera n'abasajja tugenda okulaba abasajja abajja batugoba ne bakwata Jovani n'obusungu obw'ekitalo. Kati mu kutaasa Jovani nze n'ensigalawo ne banyweza Jovani n'asooka n'addukawo ne bankuba babadde bangi saategedde kyazzeeko ngenza okutemotegera nga ndi mu ddwaliro. Luzinda ayogedde ku ngeri gye yasimatuseemu. Kati banagadde okudda mu mmotoka bwenti nemu obutayimba nze okuggala show ne bajjayo ne batandika okulwana aba stage aba organizer so ne tukola ki ne ngambo nono twandivudde wano we twagenze omwana yaze ne buloka nze namulabye nasigadde ntambula nga saagala kulaga kyoba mulabe basimulabye ono byakyuse we batie mabega bali kubye ye nzawo nenziruka nengena nenekweka kaje bwe nekwese nayingiddeyo nga mu kasooli bwe nekwese ono yasigadde alwana nga omanyi ntannamanya nti oba ayina obuzibu. Poliisi y'embirizi ye yayitiddwa mu bwangu nekuba amasasi mu bbanga okulaba nga akajagalalo kano kaggwawo. Ebintu omuli emizindaalo, obutebe wamu n'ebyuma ebirala byayonooneddwa era ng'ebimu byatwaliddwa ku poliisi embirizi gye bikuumirwa. Mu kiseera kino poliisi eri mu kunoonyereza ku nsonga eno era waliwo n'abantu abamu abakwatiddwa.